Kaluzi chali zamanyi kubye chivuru cha Nyege Nyege chifuse Kanaluzala bwe kitegeere ekisente omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta tipu habura Museveni alagidde chivuru kino kigende mu maaso. Okuva ku lwokubiri okusikomu gwa kw'amaanyi kwabalukawo wakati w'essigala ya Paalamenti n'essiga efuze eriyitibwa Executive olw'ekivvulu kino ekyogerwako nti kiyiti musabuseego. Paalamenti ku lwokubiri yayise ekiragiro ekisazaamu ekivvulu ekyo olw'ekiteeso ekyayanjula omubaka wa Paalamenti omukyalo wa disitulikiti ye Tororo Osaro Opendi eyategeeza nti obugwenyufu omulina omukwano ogw'ebikukujju bye bisinze okwefuga ekivvulu ekyo buli lwekibaayo. Ekiragiro kya Paalamenti kyavaako akalyeka bikya wakati waayo n'essiga efuze ly Executive ng'abessiga eryo bagamba nti ekivvulu ekyo kireetera Uganda ensimbi n'abalambuzi bangi era ensimbi Uganda zeefuna mu kivvulu ekyo tezitendeka. Eggulo saa minisita w'eggwanga Robina Nabanja Musafiri yayise olukiiko olw'amangu era olutalinda nga lwetabiddwamu n'abakulu mu by'okwerinda baminisita n'abakulira ebitongole bya gavumenti eby'enkizo bakubaganye ebirowoozo ku nsonga ya Nyege Nyege. Olukiiko luno olwagenze okuggwa ng'abakulu bajjunguludde ekiragiro kya Paalamenti ne basalawo nti kigende mu maaso kubanga Paalamenti yasazeewo kikeerezi ng'anaabadigiza abamu baatuuse dda mu ggwanga. Speaker Paalamenti Anita bino olwamugudde mu matu n'addamu okuboggola akawungeezi k'eggulo n'alagira nti ekivvulu tekijja kubaayo keetonyeka gwake. Mumbere yo minisita ombezo waguno naguli mu ofisi ya sawa minister Justin Kasule Lumumba yawaliriziddwa okwetondera Paalamenti olw'obukuubagano obwabaddewo era ne minisita w'ebyamawulire Dr. Chris Paliomunsi n'asuubiza nti bagenda kutuula n'enjuyi zombiriri bakkaanye. Bugenze okukya leero ng'ensonda mu gavumenti zigamba nti kabwejjungira yennyini Yoweri Museveni Kaguta tipu habulwa ayingidde mu nsonga eno n'alagira nti ekivvulu kigende mu maaso. Omukungu ku Lusegere atagadde ku mwasanguza ategeezezza kyabbasa nti President Museveni yayagala Paalamenti esigale kugwayo ogw'okubaga amateeka n'ebiragiro eby'okugateeka mu nkola ebirekere gavumenti. Kitegerekese okuva mu nsonda ezeesigika nti kubadigize olunaana abaakagula viza ezibaleeta mu Uganda olw'ekivvulu kino Uganda yakabafunamu obuwumbi bwa siringi bunaamu n'obukadde bibiri. Guno si gwe mulundi ogusoose ekivvulu kino okuggyamu okusika omuguwa mu mwaka 2018 eyali minisita w'empisa n'obuntu bulamu Reverend Father Simon Lokodo kaakano omugenzi yalwana nnyo okukiziyiza kyokka era kyamala ne kibaawo mu ggwanga oluvannyuma n'ategeeza ensi nti sitaani ye yamuwangula. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga asabye obukulembeze bw'amawanga ag'obuvanjuba bwa Africa okuyigira ku kkooti ya Kenya ensukulumu naddala nga bunoonya okugonjoola emisango egy'okulonda egivaako obusambattuko. Bw'abadde ayogerako eri bannamawulire ku Bulange Mmengo, Katikkiro Mayiga agambye nti kkooti ensukulumu mu Kenya yakoze ekyafaayo bwe yalangiridde omuwanguzi bwa William Ruto okuba pulezidenti naye nga eggwanga lyasigadde mu birembe ne watabaawo okusika muguwa kw'amaanyi. Sirooza nti Raila Odinga alina okusoomoozebwa, yagenze mu kalulu yafunye obululu bungi. Okusooka, akakiiko k'ebyokulonda e Kenya kalabikira ddala nga keetengeredde, kakola emirimu gyako mu ngeri y'ekifaananyi nti bye kalangirira bikkirizika kubanga keetengeredde. Mu kifaananyi kye tulaba, obululu bwabalwanga, buli ewalonderwa ne balangirira ntono yawangudde ensi yonna ng'ekirabo. Ekyamazima omulimu gwako kugatta bugasi bivudde walonderwa mu bifo eby'enjawulo. Okuwakanya ebintu ebyo n'oyita mu kisiba kyangu. Ekyokusatu, kkooti e Kenya nayo yeetengeredde. Mujjukira emyaka etaano emabega kkooti yalangirira nti mwami Uhuru Kenyatta yali talondeddwa mu butuufu. Kikulu nnyo amasiga ga gavumenti okubanga geetengeredde. Essiga ery'ab'obuyinza, essiga erya parliament n'essiga eddamuzi. Ab'obuyinza ye president n'olukiiko lwe. Naye obuyinza obwetuume bwate butabangula butabanguzi mirundi mingi. N'olwekyo ebyokuyiga bingi bye tulaba mu kalulu k'e Kenya, ate si kugamba nti Kenya eri wala tyoba eri wabweru wa ssemazinga wa Afrika. Ekitegeeza bye bakola e Kenya naffe tusobola okubikola kubanga baliraanwa baffe, oyinza n'obayita baganda baffe. Tubakulisa ab'e Kenya era tubaagaliza ebiseera eby'omumaaso ebirungi. Munnamateeka omutendeka ekyawuzi Peter Mayiga mu ngeri y'enjawulo atenderezza munnabyabufuzi Raila Odinga olw'okubeera empagi luwagambye obufuzi bya Kenya gw'agambye nti talyerabirwa mu kulwanirira demokulasi ya kusemazinga wa Afrika. Sirooza nti Raila Odinga alina okusoomoozebwa, yagenze mu kalulu yafunye obululu bungi oli yamusinzizaako butono. Yagenze mu kkooti
kuti nira mula. Ndo za ntura hilo dinga kwa ze chinene nyo mkukula akula nyebio ufuzi vya Kenya. Yasibuwe miaka minji, afude, afuganyiza, tawangude. Ndo za banja ba nzo kumuyi girako. Nkwata mwebio ufuzi chenye nzo kugamba. Obwaka bakabwa Buganda bwagala polisi wamu na akachika kwa simpisa mbapunta banonyereze ku bapunta abayamba ko mugaga wo Kampala Miss Kigundu okufuna ebyapa ku ttaka ly'Obwakabaka ekigo mu ngeri y'olukujukuju kino kidida kulira eki ekwandisizo ly'ebyapa mu ggwanga ministry y'ebyettaka okusazaamu ebyapa byonna omusuubuza Miss Kigundu eyeddira enkima byafuna ku ttaka lya Kabaka ekigo mu ngeri etegoberera mateeka. Kamishona ministry byetaka Mugaino Baker yalagidde ebyapa bya Miss Kigundu bisazibwemu oluvannyuma lw'omusango Obwakabaka gubawaaba nga buvunaana Miss Kigundu era nga bumulumiriza okufuna ebyapa ebya freehold ku ttaka lya Kabaka ate ng'ettaka lya Kabaka liri lya Mairo Land ekyayongera okulaga vurugu ali mu ofiisi y'ebyettaka ewa Kiso. Ettaka eryogerwako lisangibwa Kigo wakati wa Mirembe Villas ne Serena Hotel Kigo. Okusinziira ku nsala eno kamishona agamba nti alipoota y'abapunta ku ttaka lino eraga nti ebyapa byonna Kigundu byafuna byakolebwa kungulu kw'ekyapa kya Kabaka. Ono yayongeddeko nti emitendera omwayitibwa okufuna ebyapa bya Miss Kigundu ng'ayita mu kampuni ya Kihamu Enterprises gyali gya bukumpanya na buyaaye kubanga ebiwandiiko ebiriwo biraga nti akakiiko k'ettaka akaakozesebwa okakasa obwannannyini ku ttaka eryo kaali keekajjansi kyokka nga ettaka eryogerwako ligwa mu makindi essaabagabo. Era kyazuuliddwa nti ebyapa ebyogerwako byakolebwa mu lutobazi mu ngeri emenya amateeka gafuga eggwanga. Saba uliriza Obwakabaka era minister wa government ezebitundu Obwakabaka wekitiibwa Christopher Bwanika ategezeza kyabasa nti ebitongole ebivunaanyizibwa ku vurugu ali mu nsonga z'ettaka bisaanye binoonyereze ku bapunta n'abantu abalala bayambaka Miss Kigundu enzalwa ye Masaka okufuna ebyapa bino. Kiragan vurugu mungi ali mu ofiisi z'ebyettaka obujulizi obuvaayo mu nsonga bweziti bwandibadde buwa polisi ekyokukola era polisi yandisuubiddwa okufaayo okutunuulira emivuyo gino nga bwe givaayo mu bujulizi bwe buti n'ensonga nyingi ezivaayo wano eziraga obumenyi bw'amateeka. Obujulizi buno bwennyini busobola okwesigamibwako polisi okuvunaana ensonga ezimenya amateeka criminal prosecution. Polisi ya Folusi teyagala kulaga interest era tutunulira tulinde nti bwe bivaayo mu lwatu enebaako bevunaana abantu abakola emivuyo gino kubaka kati kiyitiridde. Mu mbeera y'emu munnamateeka ow'ekitiibwa Christopher Bwanika asabye abagagga abaagala okola ebintu ebikulaakulanya eggwanga beewalire ddala ebintu bya ddiiru ng'enjogera bw'eri bayite mu makubo amatuufu. Bamusiga nsimbi ng'olina ensimbi zo z'otuuyanidde ng'oyagala kuziteeka mu kintu ekimwonoovisiza weewale okuziteeka okuyingirira bino bye bayita ddiiru. Waliwo bannakigwanyizi nze mbayita nababbi bo abakeera okukola ddiiru ezo n'ebyapa ebyekikwangala ne babuzaabuza bamusigansimbi okuteeka ensimbi zaabwe mu bintu ebikyamu bagamba nti teeka sente zo naawe w'olaba. Ebyo nga bikyali awo akakiiko akaateekebwawo amakago ga pulezidenti okulwanyisa emivuyo ku ttaka aka Presidential Task Force on Land Matters kasabye Obwakabaka okutwala alipoota erambika ku mivuyo gyonna egyakolebwa omugagga Miss Kigundu ku ttaka ly'Obwakabaka ekigo basobola okola okunoonyereza ku bakungu ministry by'ettaka abenyigira mivuyo egyokola ebyapa eby'ekicupuli. Akulira entambuza emirimu mu kakiiko aka Presidential Task Force on Land Matters omulangira Juko Kyakulubi Kyakulumbye ategeezezza nti nga bakola n'akakiiko akalwanyisiza enguzi wansi w'amakago ga pulezidenti bakunoonyereza ku bapunta n'abakungu ministry by'ettaka abeefunyiridde omuze okukyusakyusa ng'ebyapa by'abantu. Disitulikiti batuwa general report bwe kibanga kyetaaga ku investigatinga ku ministry yonna eya land era akakiiko kajja kubanga kakisobola tuba tusobola okukwataganira wamu n'akakiiko ka anti-corruption unit naffe presidential task force ne tukola okunoonyereza kwabo bonna bakamishona oba ba permanent secretaries oba ba registrars abagenda mu maaso n'okukola ebyapa ku byapa ebirala kubanga tukizudde nti waliwo oluusi ebyapa bya mailo ate ne bagenda ne babiteeka ku freehold ne tukizula nti waliwo ebyapa by'abantu bye basimula mu systemu ate ne bateekayo eby'abantu abalala abatabadde mu systemu
ebibyo nabyo nanga bikolebwa wa commissioners. Enti saibuti kidaba tuze kuchalo chechisana mu district ye Kasanda, omwana omwala wa miaka 16, omwana we miaka 16 bwafumise mukuru we kishona amuta lwa kugana kumuwa shilingi 10,200 ze batunze mu mata. Omwogezi wa polisi mu bendo bendo lya wamala Recho Kawala ategezeza nti omugenzi ye kamu hangire Wilson we miaka 20 ngono mutowe Munezero Steven we miaka 16 ya mufumise kisho oluvannyuma ngenta bwevudde ku shilingi 12,000 zibatunzeemu amata. Omulambo mu kiseera kino gutwaliddwa mu ggwanika lye Kasanda Youth Center 4 okwongera okwekebejjibwa. Bafunyemu obutakkaanya ng'obutakkaanya buno bwavudde ku ssente 12,000 omugenzi ze yabadde ajje ku kasitoma waabwe gwe babadde baguzizza amata. We yafunye ssente zino teyagambyeko mutowe olw'obusungu ne buvaamu okulwana. Omuto n'afumita mukulu we ekiso mu kifuba era ekyamuviiriddeko okufiirawo mu bunnambiro. Omulambo guli ku Kasanda Health Center 4. Mu mbeera y'emu entiise butikidde abasuuza bakolera ku kizimbe ekya Park Enkadde Mall ekyaleero mu kibuga Kampala. Geeti egula ekizimbe kino bwebuuse waggulu nga bagiggula ku makya n'etema omusuubuzi era n'emutirawo. Oluggi luno lusobedde abasuubuzi kubanga lwonna lubuuseeyo ne lugwa mu luguudo wakati ngwa n'omusuubuzi akedde okukola ejijje bwe rumutemedde ne rumusuula mu luguudo wakati. Abamu kubeera biddeko naga bwe bategeezezza nti entiisa eneremeseza n'abasuubuzi ku kizimbe eky'okutandika okukakala emirimu gyabwe enkya ya leero. Oluggi lwa geeti babadde bagula oluggi lw'ekizimbe ne lubuukayo by accidentale ne lukuba omusajja wano n'afa naye polisi badde ekyaluddewo okumuggyawo. Abantu bakuŋŋaanye waali wansi then polisi erimugobawo bantu naye nga mufuye waali pata zeeka ze zikutuse ne lubuukayo lwonna ze nzija ezigala ekizimbe era luli wakati mu luguudo so kati laba mukwano then ne Park Enkadde Mall wakati awo saibujjudde mu kkubo basibyewo akaguwa tukunganye na yetu wali kikolebwa. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe mateeka omwana omuto azizza omusango okusibwa mu kkomera n'abantu abakulu nga munnamateeka Najibu Kasolebwa nnyonnyola. Omwana yenna aba akwatibbwa ng'ateeberezebwa okuzza omusango akawayiro 89 aka Children's Act obetteeka ly'abaana kawatekawo obuvunaanyizibwa eri poliisi okutegeeza ku bazadde b'oyo omwana oba abakuza b'omwana n'abakakiiko ka LC abavunaanyizibwa ku nsonga z'abaana okukwatibwa kuno omwana abatwalibwa ku poliisi. Era ddembe lya mwana obutasibibwa na bantu bakulu ng'ali mu kkomera ku poliisi ate wabeera omwana omuwala nga yakwatibwa ng'ateeberezebwa okuzza omusango ku poliisi alina okubeera mu keya oba wansi b'obuvunaanyizibwa bwa ofiisa omukyala yabamuvunaanyizibwako mu kaseera ako ebbanga lya mmala ng'ali ku poliisi. Kaliisoliiso wa gavumenti ayimirizza okunoonyereza okubadde kukolebwa ku mubaka wa gavumenti mubaka wa paalamenti wa Bukoto South Dr. Twakagabo oluvannyuma lw'omubaka ono okwetondera paalamenti olunaku lw'eggulo ku bye yali yagamba nti yaweebwa enguzi ya bukadde 40 okuva eri sipiika Anita. Omubaka Dr. Twakagabo olunaku lw'eggulo yategeezezza paalamenti nti yakola nsobi okuwayiriza sipiika Anita Mongo nti yaweebwa ensimbi bukadde 40 ng'enguzi era agambye nti teyazifunako yategeeza nti ensimbi zo teyazifuna era ye yazijja walala nnyo teyazijja wa sipiika. Dr. Twakagabo yagambye nti kye yakola eky'okukwata obukadde 40 n'azizzaayo eri sipiika wa paalamenti Anita Mongo kyataata n'ekitiibwa kya paalamenti era bw'atyo ne yeetonda. I do acknowledge that it was a procedure flaw. At this juncture, Right Honorable Speaker and members, I do invoke. He's making a maiden speech. Go ahead. Right Honorable members, I do acknowledge and make a reflection of how important it is to work in harmony as honorable colleagues and our leaders, the legislator, our speaker. Kaliisoliiso wa gavumenti Betty Olive Namisango Kamya Tulomwe agambye nti okwetonda kwa Kagabo okuteekebwe mu buwandiike balyoke bagalewo fayiro ku nsonga eno. Tetuba tetulina kye tunoonyereza kubanga omulimu gwa IGG kunoonyereza ku abuse of office, abuse of authority ne corruption. Gwe mulimu gwaki? Gwa IGG. Kati katulinde ekiwandiiko ki?
etuna sensi dako okulaba ekiddirira fete tutambulira ku byamawulire fetuli nda kiwandiiko kiri official ne ku hansa tujja kuba kuzi ekiddako. Omwoleso ogwa CBS pewosa ogutegekeddwa mu saza Buddu mu kibuga Masaka gwongeddwa mu amaanyi omulabirizi wa West Buganda kitaffe mu Katonda Henry Katumba Tamale akuwodde bannabuddu abalina bibakola babitwale babyolese n'abatalina bagende mu mwoleso balabe era bayigire ku bannaabwe baddeyo bakole beekulaakulanye. Edward Tomusange Kainja. Omulabirizi wa West Buganda kitaffe mu Katonda Henry Katumba Tamale asanyukidde nnyo enteekateeka ekoleddwa leediyo ya Ssaabasajja eno gy'owuliriza eya CBS ng'eyita mu kitongole kyayo ekya CBS Pewosa Nsindikanjake okutegekera bannabuddu omwoleso ogw'obulimi obulunzi n'okwekulaakulanya okuzza mu bannabuddu amaanyi. Bino omulabirizi abyogedde asisinkanye omu ku bakungu abali mu nteekateeka eno mu kitongole kya CBS Pewosa Nsindikanjake omukungu Saulo Katumba n'agamba nti bulijjo emyoleso nga gino gibadde gitegekebwa mu Kampala bannabuddu ne basubwa okugyetabamu bw'atyo n'abakunga nti omukisa nga bwe guzze betabe mu mwoleso guno. Emwanyi teriyimba, gwe simbe mwanyi osirike. Tutandise okulaba ebibala ebivoomo era nze mulimi namba emu ne mukyala wange Reverend Canon Elizabeth Julia Katumba Tamale. Enamba ya feri WBD001 ekitegeeza West Buganda Diocese 001. Tulimye mwanyi ngafe bakatumba naye ate tukubiriza buli mukristayo na buli muntu wa Katonda yenna ekitone nnyo lima eka ye mwanyi emu. Omulabiriza agambye nti omwoleso guno wegujidde nga waliwo okuddirira kunene nnyo mu bannabuddu mu kulima n'okulunda olw'ensonga ezitali zimu ne yeeyama okulembera mu ttiimu y'abawule n'abaweereza b'ekkanisa abalala mu bulabirizi bwa West Buganda beetabe mu mwoleso guno n'akoowoola ne bannabuddu bonna obutasubwa mwoleso guno. Kyagala kitegerekeke nti Ssaabasajja Kabaka ayagala era yaayaana okulaba nga ffe bannagureta Masaka bannabuddu okutwalira awamu nga tuva mu mbeera ezitatweyagaza bulungi okugenda mu maaso. Mulabye bwe bibadde byandwadde nga Awagidde ebyokuwagira abakyala abalina endwadde ey'okutonya ebyokugemesa obulwadde obusensebula ekibumba hepatitis B n'ebintu ebirala bingi ebikoleddwa eno. Omukungu Saulo Katumba agambye nti CBS Pewosa kyatandikibwawo ku kiragiro kya Ssaabasajja okulaakulanya abantu be n'agamba nti babadde tebannafuna mukisa kulaga bannabuddu Pewosa byekola. Tomusange Kayinja kula CBS Masaka City. President w'ekibiina ekiddukanya mpira mu Uganda ekyafufa Engineer Moses Magogo atenderezza omutindo ogwalagiddwa era ogulagiddwa yaliko omuzannyi wa Uganda Cranes Tone Maweje ekiseera kyamaze ng'azanyira ttiimu y'eggwanga ne klabu ez'enjawulo. Engineer Moses Magogo okwogera kuno abadde akakasanga bw'agenda okwetaba mu mipiira ebiri Tone Maweje gy'ategese okwagenda okusiibulira bannayuganda nga nnyuko mpira mu butongole. Engineer Moses Magogo agambye nti Tone Maweje agenda kujjukirwa nnyo olw'ekitone ekyabadde nakyo omuli okuteeba goolo obukodyo abadde ayolesa mu kisaawe naddala ng'akoba paasi empanvu n'ennyimpi okwangula emipiira ku mulabe oba okujja omupiira ku mulabe empisa n'obukulembeze eri bannene ebirala. Emipiira gigenda kuzanyibwa omwezi guno ng'ennaku z'omwezi 14 mu kisaawe kya Philip Omondi Rugogo mu Kampala ate ogwokubiri gugenda kubeerawo nga 16 mu kisaawe kya Masaka Recreation Grounds. Emipiira gyonna ttiimu ya Uganda Cranes eriwo mu kiseera kino egenda kuzanya ne ttiimu ya Uganda Cranes eyazanya mu mpaka za AFCON 2017 ezaali Gaboni. Tone Maweje agamba nti ensimbi ezigenda okuva mu mupiira guno mipiira gino agenda kuzikozesa okutandikawo akademe y'omupiira era aleete ebitone ebirala bingi eby'abazanyi b'omupiira. Tone Maweje omupiira yagutandikira mu klabu ya Masaka LCGF okugenda mu klabu ya KCCA URAFC wamu ne klabu ya Police FC gyazanyidde emipiira ebiri era nga gye gyasembyeyo okuzanya sizoni ewedde. Mu mbeera y'emu wabweru w'eggwanga Tone Maweje azanyiddeko klabu okuli IBV ya Iceland, Golden Arrows ya South Africa, Hujistan ya Norway wamu ne Valul eya Icelandi ne ttiimu endala nyingi. Ono yazanyira Uganda Cranes emipiira 83 n'agiteebera goolo 8 era ali musaale nnyo ku ttiimu yakiikirira Uganda mu mpaka za AFCON 2017 ezaali Gaboni. Olu
olutalo olw'okulwanyisa omusujja gw'ensiri lutandise okwesuubi. Eddagala eribadde likezesebwa okugema omusujja gw'ensiri mu Afrika liraze nti lisobola okukuuma omuntu okumala emyaka ebiri ng'atakwatiddwa omusujja gwa nsiri. Okunoonyereza kuno okoleddwa abanoonyereza ba Oxford University y'e Bungereza kulaze nti omuntu bw'akuba eddagala lino erigema omusujja gw'ensiri aba n'emikisa ebitundu 80 ku buli 10 eby'okwewala omusujja guno, era nga okunoonyereza kukoleddwa ku baana abato abasukka mu 14. Omusujja gw'ensiri okunoonyereza kulaga nti kutta abaana abakunukiriza 250,000 buli mwaka wansi w'eddungu Sahara. Abanoonyereza bano bawadde essuubi nti omwaka ogujja ogunaggwerako basuubira nti banaabafulumiza ddoozi eziwera obukadde 10 zikubwe mu baana b'abaddugavu okubatangira omusujja gw'ensiri. Agavuda mu kunoonyereza wano ku kyapa Safama gagano. Mu mawulire ag'empona, poliisi evumbagidde omukazi ow'ekitimatima eyatabudde obutwana bw'omwana wa muliraanwa ng'amulanga kukulemberanga muwala we mu kibiina buli ttaamu. Ekikanga bwakigudde mu kibuga Karaikalu mu Buyindi, omwana bulijjo abadde akulembera banne mu kibiina bw'afudde oluvannyuma lw'okunywa juyisi nga yate nga ye gwe yateebereza nti bazadde be bamuweereza. Omwana ono yajjiddwa ku ssomero nga biwala ttaka okutuuka mu ddwaliro gye baazuulidde obutwa obukambwe bwe yanyweredde mu juyisi eyamuweebwa omukuumi w'essomero. Bazadde b'omwana ono bagenze ku ssomero okunoonyereza okuzuula ensibuko ya juyisi oyo. Kamera kwe kulaga muliraanwa waabwe ng'akwasa asikaali juyisi amuwa omwana oyo kubanga asikaali bazadde b'omwana tabamanyi. Poliisi mu kukunya omukazi ono w'emyaka 42 yeetetegudde nti kituufu omwana oyo abadde amukooye era obutwa yabumuweesa busungu olw'okwefuula kalimagezi nga buli ttaamu banne tabalabya ku njuba. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Enkalu zikyalisa amaanyi ku by'ekivvulu ekya Nyege Nyege ekifuuse Kanaluzala. Bwe kitegeere ekisente omukulembeze w'eggwanga yennyini Yoweri Museveni kakutatibwa habulwa, alagidde nti ekivvulu kigende mu maaso. Kamalabyonna wa Buganda Charles Peter Mayiga asabye obukulembeze bw'amawanga ag'obuvanjuba bwa Afrika okuyigira ku kkooti ya Kenya ezukkulumu naddala nga banoonya okugonjoola emisango egy'okulonda egivaako obusambattuko buli kadde. Ntise butikidde abatuuze ku kyalo kisaana mu disitulikiti y'e Kasanda, omwana wa myaka 16 bw'afumise mukulu w'ekisona amutta lwa kugaana kumuwa ssente 2,000 ze batunze mata. Mu by'emizannyo, mawulire agaakayingirawo, eyaliko omuzannyi wa Uganda Cranes Jimmy Muguwa afiridde mu disitulikiti y'e Masindi nga omugenzi Muguwa yazannyirako mu Uganda Cranes mu mwaka gw'1976 okutuuka mu mwaka gw'1978. Bannaffe, amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga, agundegunda omuteregga.